محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وارزقنا فهما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soose okutendereza Allah subhanahu wataala, oyo nanyini matenda amajjuvu era amalungi. Tuzizzaako okusaalira Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, eyatwagaliza ebirungi nga teri kalungi konna kakusembeza eri Allah okugjako nga yakakulagirira, ate era teri nsonga yonna ekwesambya Allah okugjako nga nayo yagitubuulira sallallahu alaihi wasallam. Oluvannyuma lw'okutendereza Allah n'okumusaalira sallallahu alaihi wasallam, tutambula n'omusomo gwaffe ogukwatagana ne 40 nasiha liislahi lbuyut, ebigambo oba ensonga 40 ezawandikibwa omu ku bayivu eziyinza otuyambako mu kulaba nga tulongoosa amayumba gaffe oba amaka gaffe. Ensonga zino ziri 40. Omulundi ogwayita twayogera ku nsonga ey'e15, tugenda kwogera ku ya 16. Ensonga eno ekwatagana ne omuwandiisi kye yayita mulahadat au diqa fi mulahadat ahlul bait. Ekigambo kino ekitegeeza nti nga ggwe oba nga mmwe abazadde muteekeddwa okuba nga mutunula n'eriiso ejjogi bwe muba mwagala amaka galongooke, okutunuulira embeera z'abantu b'omu maka omu ku omu. Lwaki yayogera ku nsonga eno ey'okutunuulira abantu b'awaka, okubalondoola, nga tetunnayingira ku nsonga sheekh gye yayogera wano? Njagala okubajjukiza nti teri kintu kya bbeeyi Allah kyagenda kuwa muntu yauma alqiyama nga Allah kuwa okubanga akuwadde ekyengero ekyokuyingira ejjana wamu n'ezzadde lyo lyonna. Ekintu ekigenda okusinga okuba ekyebbeeyi mu bulamu bwo Allah kyagenda okukuwa kwe kubanga akuyingiza ejjana wamu n'ezzadde lyo n'abantu bo bonna ng'obalabako. Allah subhanahu wataala yatugamba mu surati Tur aya 21 nti walladhina amanu, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyatuhum biiman alhaqna bihim dhurriyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. Allah subhanahu wataala atugamba nti walladhina amanu, abantu abo abakkiriza Allah subhanahu wataala, obukkiriza ne baba nga tebabukomezza ku bo bokka, wabula ne basala amagezi gonna ageetaagisa okulaba nga ezzadde lyabwe litambulira mu buufu bwabwe. N'okirwanako okulaba ng'omwana we atambulira mu buufu bwo n'akugoberera mu bukkiriza. Walladhina amanu wattabaatuhum dhurriyatuhum, ne muba nga mugobereddwa ezzadde lyammwe, Allah agamba nti alhaqna bihim dhurriyatahum, tugenda basisinkanya n'abaana bammwe ne famire yammwe. Naye nga wama alatnahum min amalihim min shay, sirina muntu gwe ŋŋenda kukendeeza mirimu gye. Ti olw'okuba abaana bo bazze, katukusooke tukusaleko ku mpeera, abaana bo bagattirize basobole okukwegattako. Nedda, buli omu tugenda kubanga tumusasula kyasaanidde era empeera gy'ateekeddwa okufuna. Naye abantu bano okulaba nga mujjula essanyu mwenna, ggwe ne famire yo, okulaba nga essanyu libabukaana mwenna mujjana, abantu bano kambakuwe. Ekyo kyengera Allah agenda kubanga akiwa abantu abafaayo ennyo okulaba nga balondoola abaana baabwe, balondoola famire zaabwe. Kakati okulondoola ezzadde lyo kikwetaagisa okuba nga ossaayo ebirowoozo, ossaayo amagezi. Abaana bano mbakuumye ntya, mbalabiridde ntya, ye amaka tutebenkedde tutya nga tutebenkera ku ddiini. Allah atugambye nti kullu mri'in bima kasaba rahin, omuntu buli kye yakola gwe musingo gwe, kyekigenda okukununula. Bye wakola bye bijja okukununula, gwe gujja okuba omusingo gwe okubanga otaasibwa. Ne kitegeeza, baganda bange abalungi, nti bwe tuba nga twagala okulaba nga amaka gaffe galongooka, tulina okuba nga tussa eriiso ejjogi ku bantu be tukola ki, be tuwangaala nabo. Omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ma min abd yastariihi Allahu ra'iya thumma yamutu wa huwa anhum ghash illa dakhala an-nar aw lam yadkhul al-janna. Ekigambo ekyo Omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti teri muntu yenna, ma min abdin, teri muddu yenna nga yastariihi Allahu ra'iya, Allah nga alina abantu bakukwasizza, alina abantu batadde mu mikono gyo, nga gwe olina okulaba nti obalwanirira, obafiiririra mu by'edduniya n'ebya akhira, n'ojja otuukibwako okufa nga wahuwa anhum ghash, abantu abo abakuweebwa okulabirira nga mu butuufu wabakumpanya, wabalyazaamaanya, okuggyako nga Allah subhanahu wa ta'ala naawe agenda kummejjana. Obulyazaamaanya bwe wakola ku bantu bano Allah bwe yakuwa okulabirira, okubanga obassaako ebirowoozo byo, bw'obanga tofuddeeyo Allah n'akutwala ng'abantu abo totutte buvunaanyizibwa, bayinza okukulemesa ejjana. Beba abantu be tujja okusanga yauma alqiyama nga wandibadde oyitawo okuyingira ejjana naye nga bakwekiiseemu. Lwaki wandekerera nga gwe wanninako obuvunaanyizibwa? Gwe wanninako obuvunaanyizibwa, bwe mba nsobezza gwe omuntu yali alina okusooka okunnuŋŋamya. Kyova olaba nga bannabbi ba Allah subhanahu wa ta'ala n'abantu abalongoofu bonna basala amagezi okulaba nga abantu bano be baalinangako obuvunaanyizibwa nga bakola ki? Bababuulirira, babassaako ebirowoozo eby'enjawulo ennyo, ab'amagezi ag'enjawulo ennyo. Ekyo Allah subhanahu wa ta'ala yakitutegeeza ne mu aya endala, n'atugamba nti ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Abange mmwe abakkiriza, Allah akoowodde bakkiriza, abayise mmwe abakkiriza abatudde wano abawuliriza. Allah abagambye qu anfusakum, mutaase emyoyo gyammwe, mwetaase, mweyambe, mulabe nga muwona omuliro gwa Allah. Qu anfusakum, baani abalala be yazzaako? Wa ahlikum, n'abantu bammwe, mubataase kye bayita omuliro. Qu anfusakum wa ahlikum naara waquduha nnaasu walhijara, enkwe zigenda okugukuma si birala bantu naki. Alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la yasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumarun. Ebyo byonna Allah abikunnyonnyola ggwe omukkiriza, akugambye nti bandibadde mugezi ne weetaasa. Tokoma ku kwetaasa ggwe wekka, wabula otaase ne ki? N'abantu bo. Abaana bo baleme kuba nku zigenda kukozesebwa mu muliro, abantu bo baleme kuba nku ezigenda okukozesebwa mu muliro. Qu anfusakum wa ahlikum naara waquduha nnaasu walhijara alaiha malaika. Ogwo omuliro ogwogerwako guliko bamalayika, Allah yabatunyumiza ffe tetubalabangako. Alaiha malaikatun ghilad shidad, mu bitendo byabwe bakambwe, mu bitendo byabwe bamaanyi. Ekirala, la yasuuna Allah, tebajemera mulezi waabwe, tebajemera Allah, kyonna kyabalagira kye bakola. La yasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun, bakola ebyo bibalagiddwa. Kibola mubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu ani ra'iyati, mwenna muli balabirizi, mwenna muli balunzi, kyonna ky'oba ovuunudde mu makulu, naye ate mwenna mugenda kubuuzibwa ku buvunaanyizibwa Allah bwe yabawa. Mwenna mugenda kubuuzibwa, bagenda bitubuuza. Kakati gwaleese ezzadde lyo ne litaayaaya, omwana n'atambula n'akola byonna by'ayagala, yamanyi ensi erikola ki, ensi eri mugunjula, nga ggwe by'oyogera, nze oyo namuta, oyo mwana yannema, nze ab'omu maka bannema ne mbata. Tomanyi ky'oyogera, kubanga singa Allah akuggyirayo ekifaananyi n'akulaga ekifaananyi ky'abantu b'oyogererako nti abo be bamanyi n'ebizibu byabwe, wandibadde okola buli kyonna ekyetaagisa. Kakati mu bintu bye wandibadde otunuulira ng'omuzadde awaka, bwe tuba twagala amaka galongooke, ekigambo ekisinga okuba ekikulu ennyo awaka, mulahadhatuhum fi ada sha'air ta'abudiya. Musiraamu, londoola nnyo abantu ba famire yo ku bikwatagana n'ensonga ezikwatagana ku kusinza Allah waka, ensonga ezikwatagana n'okusinza Allah waka. Ekisookerwako ddala ekirabibwa n'amaaso gaffe yandibadde ki? Naam, tunuulira nnyo esswala y'abaana awaka. Tewandibadde muntu akkiriza baana kulya mmere nga tebannaba kutegeera mutonzi waabwe. Ekyemmere kino bawa kya dduniya, emmere watuwa, naye enkolagana yaffe n'omutonzi waffe nga si nnungi, tewatuluŋŋamya. Omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam mu mbeera eyo Yatuwa amagezi ng'abasiraamu ti abaana, omwana sinziira kuviira ddala eno mu buto bwe ng'omusaamu kigambo kyaki. Yagamba sallallahu alaihi wasallam, muru auladakum bisalati wahum abna 7, mulagire abaana bammwe okusaala esswala mu myaka emeka? 7. Kulagira, naye tagambye nti eno wansi tomukubiriza kusaala swala. Omwana myaka 3, myaka 4, esswala aba atandise okugitegeera era aba atandise okukukoppa. Ensonga lwaki omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yakulagira oba yakukubiriza ggwe omusiraamu ti esswala yo esinga okuba ennungi oluvannyuma lw'esswala ezaalaalikibwa ye sswala gy'osaalidde waka. Mulowooza lwaki waka? Siraamu tebwandizibye nga tosaaliddeeko sunna waka, terwandizibye nga toyise mwana jangu tusaale. Biina enjawulo okugamba genda osaale ne jangu tusaale, biina enjawulo. Ndowooza genda osaale ne jangu tusaale biina enjawulo. Mu tarbiya, mu nkuza y'abaana, tumugamba jangu tusaale, tomutuma butumi nti genda osaale, nedda. Kuzimu ku nsobi ze tukola kwe kuba nti ogenze ku masjid, okomyewo awaka oba musadde. Kyandibadde kirungi gwe kennyini n'oba ki, n'oba imaamu tusaale esswala n'ebanga bagiyonka bagifuna ng'eviira ddala ku kikolo. Tutunuulire esswala z'abaana awaka ze basaala. Bwe tumala okutunuulira esswala z'abaana, tutunuulire hatta lwudu, omwana afune wudu, okakase nti wudu gy'afunye entuufu. Naye abamu tugakasita bamusomesa kuki ku ssomero, ewuzi y'okusomero emala. Nedda, abaana bano tukola pulogulaamu okulaba tuyingidde tutya nabo mu jjana. Famire yange nyingidde ntya naye ejjana? Ekyo Allah kyatusuubizza, ŋŋenda basisinkanya ne famire n'abaana bammwe. Dhurriya kigambo kya Luwarabu kitegeeza abaana b'ozaala n'abazzukulu. N'abazzukulu nabo bakola ki? Bayingiramu. Kati tulina okwetegereza ennyo ekintu ekisookera ddala nga ggwe omuzadde ky'olina okussaako ennyo essira bw'oba oyagala awaka watereere, kigambo bakiyita ki? Swala oba ibadaati awaka. Bwe twogera ku swala tuyingizaamu emirimu emirala mingi omuli salaamu. Awaka etambula etya salaamu? Bw'oba oyingira salaamu, bw'oba ofuluma otoole ki? Salaamu ziyite ku nnimi z'abaana, kireme kuba kigambo kipya mu matu gaabwe. Olaba Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yatulaga ku sunna ya salaamu, sunna ya salaamu ti ne bw'oba ng'obadde otambula muli babiri, muli bameka, ne mutambula omuti ne gubaawula wakati wammwe, bwe mwesisinkana mudde mwetoolera essalaamu. Bamukitegedde? Tubadde tutambula babiri, onaayita eno n'empita eno, omuti ne gutwawula, bwe tuddamu okusisinkana twetoolera essalaamu. Waka salaamu erina okubanga okuviira ddala mu buto omwana akimanyi nti salaamu ki kyekiramuso kyaki ekirina okukozesebwa awaka. Taalimuhum sidiq, okubayigiriza kye bayita Okwogera amazima, kwogera amazima, ekyo gwe olina okukibassaamu, so si kubatendeka buki. Bwe tuba twagala amaka amalungi, amaka amalungi agagenda otuyamba nga ne ku nkomerero tugenda genyumirizaamu, tugazimbira wano ku dduniya. Tuleme kuba tuyinza kukozesa ekigambo tuleme kuba nga natanaqad, bye twogera bikoonagana n'ebikolwa byaffe. Omugabo omwana talimba, toteekeddwa kukola ki? Okulimba kuli haramu, tolimba. Naye bakubidde essimu, oli akubuuza, musiraamu oliwa? Ha, ndi wala. Omunnyonnyola nga bw'oli Kampala Road, nzija, ndi ku booda, ndi ku booda, nzija musiraamu, nninda. Naye wano omwana omukubiriza akulaba oli waka, naye omugamba oli kuki? Kati byogera byawukanira ddala ne byokola. Eyo tanaqud, mu lwabu tukiyita tanaqud. Ebigambo bye bikoonagana n'ebikolwa. Gwe tobeera murabbi, tobeera mukuza, tosobola kulabirira. Asidiq, al amaana, obwesigwa. Muraqabat alhatif almanzili, olina okutunuulira bw'obanga olina essimu eyawaka, naye ebeeko ki? Ebaako ekkomo, ebaako amateeka. Tobireka bulesi awo nti mwana alina eddembe okukola kyonna kyayagala. Ensi kati ensi weeri, buli mwana alina okukola nga bw'ayagala. Bw'onaabanga eyo embeera yo, wa anta tajlib lahum, nga gw'obaleetera ebintu ebyonoona eddiini yaabwe, gw'obaleetera ebintu ebibajja ku bubumbwa Allah kwe yabatondera, tahdim, amaka ogasaanyaawo. Tubadde tukusuubira kuzimba, naye ate okola ki? Gwe kennyini gw'ogasaanyaawo, ozimbulula. Bwe kiba kyetaagisizza okwongera okutunuulira abaana abo n'okulondoola abaana abo, kikwetaagisa okuba nga tutunuulira annadharu fi juyubihim. Kiyinza n'okwetaagisa okutunula mu nsawo zaabwe, naye mu kutunula mu nsawo zaabwe si kugamba nti leeta ensawo yo ngitunulemu, nedda. Si bwotyo bw'olina okukikola. Nga ggwe omuntu omukulu olina okukozesa amagezi Allah ge yakuwa. Nkebedde ntya mu bintu by'omwana ono? Biki byabaamu? Tabanga abba ebintu bya banne ku masomero. Oluusi bakomawo nga bavudde ku masomero, bakomyewo mu luwummula, alina ebintu byazze nabyo. Olina okubuuza nti ate bino byazze bitya, wabifuna otya? N'asooka akunnyonnyola. Wa illa bw'obanga tobitunuulidde ebyo, wabaawo embeera esigibwa mu mwana etali nnungi. Bayinza okuba nga beebase n'okebera, tekirina mutawaana insha Allahu taala mu mbeera efaanana bwetyo, kubanga ggwe ekiruubirirwa kyo, ekigendererwa kyo ekikulu, oyagala kutereeza ki? Otereeza abantu bo muyingire nabo ejjana mu maaso ga Allah subhanahu wa taala. Ekirala, bagamba nti oteekeddwa okuba nga olondoola muraqabati ma yaqra'unahu, okutunuulira bye basoma, okutunuulira ebintu ebikola ki, ebisomwa, abaana bye basoma. Naddala waliwo ebitabo ebimu nga si birungi omwana okuba nga abisoma, byonoona enzikiriza, bitabo bya Bashia, bitabo bya Bakadiyani, bitabo bya baki, ebintu ebifaananako bwe bityo. Olina okuba nga Weetegereza ne bye bakola ki, kubanga ggwe olina ky'ozimba. Ikram assuhba assaliha lilwalad, olina okuba nga omwana wo bw'aba nga alina emikwano nga mirungi, ng'alina emikwano emiki emirungi, mikwano gye egyo gigulumize, mikwano gye egyo ogyongeremu amaanyi nga ggwe omuzadde nti emweyise bulungi, obakubiriza okuba nga bajjumbira okusinza Allah, besambire ddala ebibinja ebikyamu oba abantu abakyamu, bazzeemu amaanyi okuba nga alina emikwano emiki emirungi. Twandibadde twogera bingi ku nsonga eyo, naye kyetugamba nti ikram assuhba assaliha lilwalad, omwana bw'aba nga alina emikwano emirungi, kola ki? Gigulumize emikwano egyo, gisembeze naawe nga ggwe omuzadde osobola okutuula nabo, kijja kuyambako okulaba nga kyozimba insha Allahu taala ogenda kuba nga okifunamu mu maaso biidhini subhanahu wa taala. Okutaasa omwana emikwano egitali mirungi, emikwano egitali ki, egitali mirungi, gwe olina ogimugobako, ate bilhikima ogimugobako, naye muki? Mu magezi. Olunaku lw'osoose ogiraba, si lwobagoba nti mwe mugende wano, nabagoba dda, mwagala ki wano, muli baana boonoonefu. Aa, ate oba tukozesezza hikima. Twala nasiha, omuyite, mugambe nti olina kuba nabantu balungi, buli lwoba n'emikwano emibi omunnyonnyola obubi bw'emikwano egyo emibi, omunnyonnyola, omunnyonnyole nga teweerabidde na kyakusaba Allah subhanahu wa taala, nga teweerabidde kyakusaba Allah subhanahu wa taala, Allah akulongooseze ki? Allah akulongooseze ezzadde. Tugambye olina okutunula mu mikwano gye. Bangi mu bazadde tebamanyi mikwano gya baani, baana baabwe, bangi nga tamanyi mikwano gye, nga tamanyi nti kyabuvunaanyizibwa okumanya mikwano gy'abaana bo. Oteekeddwa okuba nga onoonyereza ani mukwano gwo ku ssomero, ani mukwano gwo, ebyo byonna byonna olina okuba nga obimanyi. Bw'oba nga oyagala okuzimba amaka amalungi, amaka agayinza okuba nga gakusanyusa hatta yauma alqiyama, eyo ensonga olina okuba nga okitunuulira biidhini subhanahu wa taala. Ensonga endala gye twagala okukoonako yensonga ekwatagana ne albuud an tadkhim al akhta. Waliwo embeera ezimu ezitera okubaawo mu bazadde, tetugejjesa nnyo ate ensobi ezimu. Waliwo ensobi gy'oyinza okugejjesa nga teyeetaaga kukola ki? Kugejjesa, akoze ensobi. Naye abamu ensobi bagifuula okuba nga ki? Nene, naye ng'ate si ki? Eri adi ya bulijjo, omuntu yenna asobola okukola ensobi. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba kullu bani adam. Kati ekigambo kassa kiyingira mu bwongo bwaffe nti buli mwana Adamu yenna asobya, nga naawe omukulu bw'osobya, n'omwana asobola okukola ki? Okusobya. Mathalan, ayasizza essowaani, sowaani yo nnungi nnyo, wagigula bbeeyi, naye Allah ageze neemuva mu ngalo neekola ki? Naye kyokola nga eyo giwandiika n'ennaku z'omwezi, wayasa essowaani ennaku z'omwezi bwe ziti. Abamu balina n'obutabo bawandiika akhta z'abaana baabwe, ensobi omwana gy'akoze gy'akola ki n'ennaku z'omwezi. Lwaki weemalako emirembe? Ogwo buli musigo gwo. Bamalayika olwo bakole ki? Tebyetagisa ebyo kuwandiika nsobi, bal ahyana ebiseera ebimu nga bwe tubagambye nti waliwo ebintu ebimu bye tutakola ki, tokigejjesa nnyo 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 n'okisussa we kyandikomye. Fajamii albuyut taqa fiha al akhta, amaka gonna gabaamu ki? Gabaamu ensobi, zo zitambuliramu, naye ensobi ezo famuqilli wa mustakthir, waliwo abayitiriza ne ziba nnyingi, ne wabaawo nga nsobi zibadde ki? Ntonotono, ng'oli ayasizza ndabirwamu, akoze eki, ebintu ebifaanana bwe bityo, nga la yatarattabu alaihi kabiru fasad fakullu nnasi yuanuuna dhalik, nga kituufu eba nsobi ekoleddwa, naye tukimanya nti ekyolumu omuntu asobola okukola ki? Asobola okukola ensobi, ne tuba nga insha allahu taala ebimu tetubizimbulukusa nnyo. Embeera ya atagaaful an badi ma yasudu min al aulad, okwesonyiwa ezimu ku mbeera ezimu, kiki babategeeza mu kigambo ekyo? Nti omwana tateekeddwa kumanya wenna oggweeyo, nga naawe bwatateekeddwa kumanya nti buli kamu konna kakola okamanyi, okukulekeramu embeera y'ekitiibwa. Mukitegedde? Tukiddamu, waliwo ebintu ebimu ebirina okukolebwa nga si binene, ne weefuula nga atabirabye. Sigga nti oba tobirabye, oba obirabye, naye weefudde nga atakola ki? Atabirabye, nobyesonyiwa. Si buli kantu konna kaba kabaddewo nti olina omuga nti ako nakategedde, naako nkategedde, naako nkategedde. La, ebintu ebimu tubyesonyiwa. Kyebategeeza nti bi an yalama anhum kulla sagiri wa kabira, okubanga omanyi ekinene n'ekitono, buli kantu konna konna. Waliwo ebintu ebimu byolina okubanga bitambula bwe bityo, n'okireka ne kiyitawo mpola. Tayib, ensonga endala gye tuyinza okukoonako era insha allahu taala yensonga ekwatagana ne atarbiya biluquba, okukozesa enkuza y'abaana n'ensonga yaki, okumulabirira n'embeera y'ekibonerezo. Ebibonerezo, al asulu, ekikolo mu kulabirira oba mu kukuza abaana, tukulembeza kye bayita alliinu wa rifqu, obukwata mpola. Obuki? Obukwata mpola. Nabbi Muhammadi sal llah sallam yagamba nti ma kana rifqu fi shaiin illa zaana, obukwata mpola tebusobola kuba mu kintu okuggyako nga bukinyiriza oba bukiwunda. Wama nuzia min shei, obukwata mpola tebuggyibwa mu kintu okuggyako nga bukyonoona. Ekyo ekigambo Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam akigamba ani? Kigamba mukyala we Aisha radiyallahu taala anha. Aisha waliwo eyamunakuwaza, bwamunakuwaza n'amusabira edduwa. Edduwa yali nkambwe kambwe. Oli yamubbira ki? Yamubbira kikomo. Bwamubbira ekikomo, nanga nsaba Allah amusuula eddalu, anzibidde ekikomo kyange, Allah amusuula eddalu. Aisha, kikyosaba ggwe? Tayib, Allah bamusuula eddalu n'atandika okukuba abantu amayinja, ani abafuuse ensonga y'okukosa ate abantu abalala? Naga ya Aisha, ma kana rifku fi shei illa zaana, obukwata mpola tebuba mu nsonga okuggyako nga bukola ki? Bukinyiriza. Ate amaanyi agasukkiridde tegaba mu kintu okuggyako nga goonoona bwonoonyi. Omusiraamu alina okuba nga ali wasat, alina okuba nga ali muki, ali mu makkati, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, obanga bwe yagamba Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Nabwe kityo nti nga tannaba kuba nti abonerezebwa, tusooka ne tukulembeza ekyaki kyobukwata mpola, okozesako kkuba eryo, nga bwolaba Nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam embeera ze ezisinga obungi yakozesanga hikima, magezi. Waliwo omuvubuka eyali akola mu maka ge, bamuleetera mwana muto muto, maama we yakwata omwana oyo n'amutwalira Nabbi Muhammadi saa sallam, nga nti abantu bakuwadde bye bakuwa, nze mbuliddwa kyenkuwa, naye nkuwadde mwana oyo akulabirire, akuweereze. N'amuwa Anas. Anas agamba, naweereza mu maka ga Nabbi Muhammadi saa sallam 10 sinin, emyaka emeka naweereza mu maka ga Nabbi sallallahu alaihi wasallam? Emyaka 10. Wallahi ma darabani, teyankuba ku luyi, ate era teriiyo lwe nzijukira nti nnina ekintu kye nakola nambuuza lwaki okikoze. Oyo akunyumiza ku Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, mulowooza talina nsobi ze yakola nga Anasi ng'omwana? Naye Nabbi yamanyanga ekikula ky'omwana, obubumba bw'omwana, tulina mukwata tutya sallallahu alaihi wasallam. Era olunaku lumu yamutuma naga nti, Anas, genda mu kifo bwe kiti. Alina ekifo kye yamutumamu nga mwana muto, muvubuka. Anas bwe yatambula atuuka mu kkubo, asanga gurupu y'abavubuka bazannya, naye neyegatta kuki ku gurupu nazannya. Nabbi agenda okulira, muvubuka gwe natumye nga tadda, naye akamugoberere. Agenda okutambula, atambula, sallallahu alaihi wasallam amusanga ali muki, ali mumuzanyo, azannya. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yamutuukako nga Anas tategedde nga amutuuseeko. Yalaba muntu amukoona ku kibegabega, yamukoona ku kibegabega. Anas nassaako emisinde agende gye bamutumye, naga nedda, togenda, sigala ng'ozannya. Nange akanziruke, nedda, zanya. Nabbi n'atambula n'agenda gye yali atumye Anas, n'akomawo sallallahu alaihi wasallam. Naye Anas atunyumiza, agamba nti ekyo kye yankola teyaddamu kuntuma mulimu, nenziramu okuzannya muku. Nabbi teyamukuba, wabula ekyo kyokka kye yakola, yamukoona ku kibegabega okumulaga nti nkulabye oli muzannyo gwo. Ye neyeyongerayo sallallahu alaihi wasallama, n'akola bye yakola, n'akomawo. Singa yali nze oba ggwe, kikyewandimukoze oyo omwana? Na kale ne bwoba tomukubidde awo, omugambo ojja kunsanga eka, era akusanga wamenyedde emiggo giri awo gimulinze. Naye Nabbi sallallahu alaihi wasallam yalina hikima, yalina amagezi mangi nnyo, ebintu ebimu nga tabizimbulukusa nnyo sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli hal, tugambye nti bwe tuba ba kutaasa baana, tulina obbataasa bilhikima, nga tukozesa amagezi Allah subhanahu wataala ge yakola ki, ge yatuwa. Atarbiya, tubagambye nti tulina okukozesa liin, obukwata mpola, obukwata mpola. Singa aba akoze ensobi esoose, ensobi esoose tebagibonerezaako nga gwe gubadde omulundi okukola ki ogusooka. Gusooka kuba kubuulirira, kubuulirira bilhikima. Bw'olaba kigenze mu maaso, ne balyoka bakulagira okutandika okubonereza. Okubonereza buli lwe kusukka, kibooko ne ziba za yawumiya, za buli lunaku, batuuka ekiseera ne bazimanyiira. Kati bamala okuzimanyiira, oba tokyalina kyozzaako, kuba bamaze okumanyiira ki. Kati ekivaamu ngoga nti oyo yannema, nakuba nempulira nga nkooyi, nempitako ne banneiba bankubireko, nabo ne bakuba, nabo batta. Olulimi olwandisinze okuba olulungi lwakukola ki? Kubuulirira. Ita al auladi fursa litashih, okuwa omwana chance y'okuba nti alongoosa. Singa ga ngenda kukyusa, ngenda kukyusa, nsonyiwa, kkiriza okole ki? Osonyiwe, okulembeze ekyokusonyiwa bwe kiba nga kyetagisizza okuba nga akoze ensobi, oba oli awo ayinza okukola ki mu maaso n'aba nga alongoosa biidhini subhanahu wataala. Naam, obutamutuuma nnyo mannya singa aba akoze ensobi. Tutera okutuuma abaana amannya agatali malungi. Mathala ayinza okuba nga alina akubbye lunaku lumu, eryo erinnya ne litamuvaako, buli kiseera omuyita ki? Omubbi ono, kondo, nina waka kondo, waka mubbi, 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 n'omutuuma ne mubanne nti mumuyite nga ki? Mubbi. Siramu, tokozesa nnyo olulimi olwo. Oyinza okukozesa ekigambo ekyo ate nekikosa omwana mu maaso, n'afuukira ddala ekyo. Bw'aba akoze ensobi n'omubonereza, eyekole ki? Eve mu ddiiro. Tomutuuma mannya mubbi, ali bwati ki? Aa, ebigambo ebifaanana bwe bityo biba tebinyuma okuba nga omwana ayitibwa, naddala ng'akukakasizza nti ŋŋenda kukola ki? Ŋŋenda kubanga nongoosa insha Allahu taala. Tulina abazadde abamu atuuka ekiseera naga nti mu butuufu nkoze buli kyonna ekikola ki, naye omwana akoze eki? Aganye. Omwana mubuuliridde, omwana nkoze buli kimu, siina kyesimuwadde, siina kyesikoze eki, yannemye. Omuzadde atuuka ku mbeera etugamba nti mu kulera abaana results tetuzisuubirirawo ku lunaku olwo. Kitegedde, kiyinza okutwala omwaka gumu, kiyinza okutwala 2, kiyinza okutwala 10, kiyinza okutwala n'abiri. Kyolina okussa mu birowoozo byo nti kijja kutuuka ekiseera akole ki? Alongooke. Era toddaawo nogaa nti oyo yannema, oyo namuta. Endabirira gy'olabiriramu omwana, Allah subhanahu wataala tasobola gitwala bwetyo nga terina makulu. Gwe kola ekiri mu busobozi bwo, oleme kukutulawo ssuubi eri Allah nti oyo ye yakola ki? Yayonooneka ne tumuta. Aa, eyo enkola si y'abasiraamu ey'okukutulawo essuubi ery'okusaasira kwa Allah. Innahu la yayasu min rauhillah, teri wakutulawo ssuubi eri kusaasira kwa Allah okugjako abantu abajeemu, aboononefu. Nobanga Allah okakasa nti waali nange nkyasobola omumusaba nannyanukula insha Allahu taala, tokutulawo ssuubi, omwana wajja kulongooka walau bada hin. Kitegerekeka, abaana abamu balongooka luvannyuma lw'abakadde baabwe kufa, n'alongooka oluvannyuma lw'okuba nga gwe Allah akuggyeewo, aye n'alongoosa, n'ajjukira byonna bye wajjanga omugamba. Era ndowooza mukiwaako obujulizi nti abaana bangi bajuliza nnyo ebigambo by'abakadde baabwe abaafa. Nze kitange yaŋŋambanga ebigambo bino, kitange yambuuliriranga bw'ati, kitange yakolanga bw'ati. Bingi bye tumanyi bakadde baffe batugambanga ng'olwali tukola ki. Kati naye ajja bbiraba oba oliawo oluvannyuma lwakuvaawo okwo, ebigambo ebyo bijja kujja mu bwongo bwe, Allah asinziire ku byabalongoose. Nabwe kitu tugamba nti alhadhar min alyas, weewale kubanga okutulawo essuubi ery'okusaasira kwani? Kwa Allah subhanahu wataala. Nga tukomekkereza, weebuuze ku bamanyi abalina experience, oba oliawo gezaako okulaba nga obeebuuzaako. Naddala baulama, baduat, kiba kyetagisiza kutuula nabo, basobola okutuula naye, basobola okukola ki. Tomanya Allah subhanahu wataala ku bigambo byabo n'ayisiriza ku bigambo ebyo n'aluŋŋamya omwana n'atereera biidhini subhanahu wataala. Tusaba Allah subhanahu wataala atuwe okutegeera ate atwongere n'okumanya. Tuleme kuba bano abazadde abagamba nti omwana oyo muleke akole ensobi. Abasinga bayigira ku ki? Ku nsobi. Ekyo ekigambo si kyaffe. Muleke akole ensobi, fenna fenna twayigira ku nsobi. Aa, olina okulaba nga omutangira okugwa muki, okugwa mu nsobi ezo, insha Allahu taala. Ekigambo ekigamba nti omwana muvubuka muleke, abavubuka baleke, egyo emyaka egyekivubuka gya ddalu, baleke, alituuka mu maaso n'akola ki? Olina okulaba nga obuvubuka bwe obulwanirira, obukuuma, asobole okuba mu abo abavubuka Allah bagenda okuyita ku lunaku lw'enkomerero, abe nga abassa mu kisiikirize, yauma la dhilla illa dhillu, olunaku olutajja kubaako kisiikirize okugjako ekyani? Ekya Allah subhanahu wataala. Wabaraka llahu fikum wajazakum llahu khaira fi dduniya wal akhira.